Bannange, buli naku nsiiba mbagamba, twajja wano ne tubagamba, bannange, ne tubagamba nti e Uganda teri opposition parties, ne muwakana. Twavaayo wano ne tubeegayirira ne tubagamba, bannange, abo bonna babeesige, abo bonna ba muntu, abo bonna bammawo, nga mugamba nti kojja saagala Beesige. Beesige nga yankola ki? Lwaki simwagala? Mawo nga yankola ki? Lwaki simwagala? Mugisha Muntu nga yankola ki? Lwaki simwagala? Bannange, Bannayuganda, Abaganda tugamba nti wempaka akunama ebiri. Twakulizibwa mu butumbaavu nga batulimbalimba mbu omukazi talya nkoko, ne batukuuza ng'omukazi mbu tavuga ggaali, naye ne tukeera ku makya ne tugamba nti ekimala kikola ki? Ntambuliza vidiyo eno. Mwabadde teziryawo ne zireeta omusajja Nandala Mafaabi. Mwenna mwenna mwamulabye ku NBS, obwo obutivi obwabwe. Bano abasajja tebatya kweyiwa manda mu mbugo, kubanga okuswala bakusiba wali. Nsaba ontambulize, nsaba otambulize vidiyo eno. Njagala gwe alaba vidiyo yange eno okeere ku makya ogambe nti ekimala kimala. Tukooya abasajja bano. Abasajja bano, bannange, batuula wansi nabagamba nti lwe batandikawo ebibiina by'obufuzi ne batandika okusengeka obubiina obwabwe, era kyova olaba nga FDC buli abadde ajjamu nga wamagezi nga ye avaawo. Njagala ontambulize vidiyo eno. Kino nkiddamu, FDC, nsonyiweko paka kyakankutte ku mumiro. Buli abadde avaayo ng'alina omulamwa nga gwe bakusidelininga, bakuteeka, bakukola nga Haji Kyanjo bwe baamukola, bayiseewo bba ekyabwe. Maama ye Besigye bw'akwatwa ye bamusiiga pawuda, Zaake bw'akwata bamukuba mbw'oli Muganda, mbwosimanyi oli ki. Kyagulanyi ye ne bamuganyira bizinensi. Bannayuganda, nga mutaddeko amaaso, nga mutaddeko akagundi ku maaso wano, n'okyalaba omuntu wano twogera wano ku Besigye nti nze kojja nja kukyawa woyogerera ku Besigye. Mwabirabye eggulo, Nandala Mafaabi, Nandala Mafaabi, abantu bewammwe abalumwa n'envunza. Nandala Mafaabi, provinsi yewammwe mwali mulina industries, buli kimu kyonna kyonna kyonna, omusajja n'akirya n'akimalawo. Ekimala kimala. Njagala gwe Munnayuganda laba vidiyo yange eno. Musiiba mbakoowoola, oli mu Middle East wa Muwarabu, ogenda kaddiyireeyo, ogenda kuweza emyaka 44 ng'olinga kojja omugezi ng'oli mu kiyumba kya Muwarabu. Gwe yeetikka emigugu eddeyira, ojja kuweza emyaka 40 ng'okyetikka migugu egyo. Gwali wano mu diaspora, okola mu bakadde, okolawa? Ojja kuweza emyaka egyo. Ekimala kimala. Bannange, muntayipingire wansi awo, munkonyere ku buyimogi, mugambe nti ekimala kimala. Bano abasajja tusobola okubajja mu nsi yaffe, ate tugenda kubajja mu nsi yaffe, kubanga twasiibanga wano mu United Forces of Change. Kojja twagala kojja buli kimu. Njagala okubagamba, FDC yo yaggwawo dda, yavunda nevunda negenda negenda. FDC akyagiwaniridde kiri ekintu eki Lukwago, era kyova olaba nga Besigye, Besigye wano wali yali akutte Nambooze ne Lukwago nga yabasasulira bills zaabwe zonna. Gwe weebuuza mu FDC, Lukwago okumuyita, okumuwa ekyo ekigundi kyonna kyonna, kipositi ekyo ekyamaanyi, Lukwago ng'asinza kano Kasemuju Ŋŋanda, Lukwago nga yasinga Nandala Mafaabi, naye obwo Bunandala Mafaabi bulina ettaka eyo ebusoga eyo, ako Kasemuju kalina ettaka. Bw'ogenda Besigye ettaka lyalina ettaka ttono, kino Ingrid tulinayiwo ebintu bye kirina bitono. Bannange, ekimala kimala. Bannayuganda, nsaba muntambulize vidiyo eno, mugambe nti ekimala kimala. Bannange, tulekeraawo okutunulanga kubeeranga emmomboze. Bobi Wine, Nandala Mafaabi yabadde ayogera wali omukazi Miriam Matembe. Imagine Miriam Matembe ayogera naye abantu abattadde, aba ayogera bakazora, ayogera baani bonna bonna abattajja batta abantu bonna bonna, naye wakiriko tugenda kera ku makya tubakole ki? Tubasonyiwe. Ntambuliza vidiyo eno. Njagala Bannayuganda mwe abalabye vidiyo yange eno mugambe nti olwaleero ekimala kimala. Bannange, bano abasajja tubasobola. Eno intaneti okukwata akati, ffe twakeera ku makya ne tugamba nti ekimala kimala, nga Bobi Wine wano bamusibye, ne tudda kuno ne tuleekaana. Kati mwenna mwenna kwe mujja, toyinza kugenda ku NBS, toyinza kwegera ku NTV, toyinza kugenda wa. Bannaffe abamu bazze ne babagula wano. Nabula ku akawunti eno nembula nga akawunti eno erina ebizibu, ne mugamba kojja alidde. Naye amazima ga Katonda mu ggulu, nsaba Allah esente za Museveni nga neno zikwatako. Balamu, nakugamba plain blank, nenkugamba Balamu, nze ekikwatagana mu kulya mu nsi yange olukwe sijja kukikola, sijja kukikola bannange. Naye naawe andaba, mbadde nkusaba ogaana okulya mu nsi yo olukwe. Bannange, Besigye yajjawo e Kampala nga talina kyalina, mujjukire. Naye Besigye kati mugagga muvundu. Besigye, gwe sente ozijja luddawa? Gwe Besigye, bw'obeera nga Besigye nno, mind you, am not against you. Nkimanyi abantu bo bannoonya ate n'okusinga Museveni, kubanga ye Museveni akimanyi nti byemwogerako bituufu. Naye mwe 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 abakweka ebintu bino, Besigye, njagala okubuuza, ennyumba eyo gye wagula wagijja luddawa? Gwe lwaki gwe okkirizibwa okubeera ng'okola, Bobi Wine n'agaanibwa okukkirizibwa ng'akola? Gwe lwaki okkirizibwa okubeera ng'okola? Gwe lwaki Besigye, munywanyi wo Ruhakana Rugunda akuwa mu COVID project n'obeera nga gwe basupplyinga amafuta? Fe omwana owaffe akuba ejjita ne bamugaana jjita. Gwe maama wava mu ggulu n'ogwa oba? Ekimala kimala, ekimala kimala, ekimala kimala. Bannange, olwaleero togamba nti olaba wano nti bawaddemu update, Mr Update bamuwadde flag, n'omanya nti tukoze. Tukyalina olutalo lunene nnyo lwe tugenda okulwana. Ate Museveni, twakugambye eggulawo ekisaawe olabe ffenna tufiira Uganda. Gwe Besigye maama, mukyala wo simanya ali luddawa, omwana we ali luddawa, simanya baani bali luddawa. Ba Ingrid babakwatako bbeere katono nnyo ne babasasula ssente mmeka? Balukwago omusango bagiwangula. Lukwago, bano abasajja nga tewajja nabo, bano abasajja. Besigye, gwe jjukira bwe watubeezanga abantu benateeta awo, abantu b'okulwa Masaka, n'obatuuza ku gundi mbu ogenda kumuyisaawo ng'agenda. Up to now gw'otwala nfudu, gw'otwala ki? Museveni gw'otatwala atavaawo. Ekimala kimala. Besigye, Besigye, ekimala kimala. Kaakati muli mwenna mwenna mwavuddeyo wano. Nandala Mafaabi yenna yenna ayogera kameketa amannyo konna konna akasezi. Omanyi obwo obusezi bweyo egundi eyo, akasajja akakulu n'okalaba, akasajja akakulu, obusajja obukulu obuta, obusajja ng'obwo, amazima ga Katonda mu ggulu ne bwe bufi ate busajja mmwe. Njagala okubakakasa, singa abasajja ba Amiini mwaliwo nga mubalaba, basajja mmwe musuubira nti mugenda kuddukirawa? Kambabuuze mwe mwenna mwenna abeefudde abaakabi, mugenda kuddukirawa? Abasajja ba Amiini, twali abasajja ba Amiini, bajjajjaffe baatugamba nga nti bagenda kuddukira Sudaani. Amazima ga Katonda, ne Sudaani tebagendayo, bali wano ku Nairobi wano. Naomba shilingi moja, naomba shilingi mbili. Naawe Nandala Masfaabi, ogenda kubeera ng'otandise okusabiriza bwoti. You had the opportunity mu Busemuju Ŋŋanda, you had the opportunity, Bannayuganda, ne mutandika mu ntuuyo za Bannayuganda. Mwe mufuna ssente mu ntuuyo za Bannayuganda. Mu abaana bali wano mu Middle East, amazima ga Katonda mu ggulu, abaana basula bayimiridde, abaana bebaka bayimiridde. Amazima ga Katonda mu ggulu, mmwe ne mulyanga ku ssente nga zaabwe. Ekimala kimala. Bannange, nsaba mumperekereko ne puroguramu eno, Ekimala Kimala. Ngenda kugireetanga buli every Friday.